kampola mpola wano kongera okulaba nga bigenda awuliriza nga bitambula nga atolekedde n'okwongera okunula ebitambula mu nsi olunaku olwaliro wano waffe Uganda saako n'ebweru nga tulaba biki ebiri wano nawali nga bwe bitambula eyomukyondo kya Buwarabu na kati obukeredde ku makya gano ag'olwaliro awuliriza obusambadduko okuli bannansi naddala okuli obulumbaganyo obukolebwa gavumenti eggwanga lya Isirayiri nga bw'obukola ku bannansi b'eggwanga lya Palestine saako awuliriza ne ku bannaffe aba Hamas abali mu ggwanga lya Lebanon ambukya agenda maaso n'owulira bino munaffe olunaku olwaliro nyamawulire gonna gali mu nsi emikolo nyamawulire gyonna na kati gikyalambika n'okunyuula kw'abadde omukulembeze w'ekibiina kya Hamas omujja era ngo yalondebwa oluvannyuma lw'okota yali omukulembeze yasooka gwe bayitanga Ismail Khania abadde ayitibwa Yahya Sinwar eyatudde olunaku lw'eggulo mu Gaza mu South Gaza awuliriza abakulembeze b'ensozi nyawulo bongedde okuvaayo naye abako basobodde okwogera ku mukulu ono abadde omutawaana ennyo era nga Isirayiri emaze ebbanga nga yamwetaaga ng'egamba nti y'omu ku baateekateeka mission oba olukwe olwakola mu kulumba eggwanga lya Isirayiri ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde ajjuka Isirayiri baagirumba ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde n'efiirwa abantu abawererako ddala era Isirayiri egamba nti Yahya Sinwar gwe yali amanyi obulungi y'ono nno eyali emabega wa bino byonna ebyagenda maaso okwongera okukolebwa okutema kwa Yahya Sinwar akwongedde okulaga nti watandise okubaawo essuubi ery'okwongera okukomya naddala bbomu ezisuulibwa ku kutundu kw'e Gaza n'obukulembeze bwonna obujja okutambula mu kitundu ekyo ogenda maaso okwongera okubeerawo ajjukira nti omukulembeze eggwanga lya Isirayiri gwe bayita Benjamin Netanyahu bwe yakyalako munda mu ggwanga lya Amerika wakati mu kwongera okusinkanamu n'omukulembeze oyo ayitibwa Biden bakkaanya ku byonna ebirina okukolebwa okukomya olutalo luno era abatunuliza abamu bagamba nti olutalo luno y'ensonga lwaki okuteeseganya okubadde kugenda maaso okwongera okubeerawo mubadde temuva kalungi konna olw'ensonga ndi Isirayiri ebadde tennaba kutuukiriza mission gye bakkaanyako ne gavumenti eggwanga lya Amerika okwongera okukomya olutalo era gye buvuddeko minisita wa gavumenti eggwanga lya Iran ow'ensonga ez'ebweru yagamba nti bino byonna Amerika byebaamu nti bagenda kuteesa oba olutalo lukomekerezebwe n'egamba nti ewudde sansi olw'ensonga lwaliwo endagaano ezaakolebwa nga zimala kutuukirizibwa olutalo okusobola okukomekerezebwa Amerika agamba Benjamin Netanyahu n'emugamba nti egenda kumuyamba naddala wakati mu kwongera okumulaga n'okumanya entambula zonna n'ebifo byonna ebikwatagana abakulembeze b'ebibiina ebyo omuli Islamic Jihad wamu n'omuli awuliriza ekibiina ekya Hamas okwonookootekana ekya Hezbollah bwe bali olunno egende maaso ng'esanyawo omu ku omu balabe ki ekigenda okuddako era nga mmano mwalimu gwe bayita Muhammad Dayifu ono ono y'omu ku baduumiza abaadumira ku ttaka okwonookooteka ne Yahya Sinwar ono yatidde olunaku lw'eggulo nga kuliko awuliriza ayitibwa Ismail Khania awuliriza ne kennyini mu buli kimu kyonna nga bwe kyatambula ebeene neyongedde okulaga era bw'owulira bino nga gavumenti eggwanga lya Isirayiri prime minister we gwe bayita Benjamin Netanyahu atuuza olukiiko lw'ebyokwerinda okwongera okuteesa ki ekigenda okuddako muno wakati mu luvannyuma lw'okutta kwa Yahya Sinwar abadde omukulembeze wa Hamasi prime minister ono olukiiko luno olw'ebyokwerinda lutudde mu nkambi y'amagye eyitibwa Kiria military headquarters eri mu kibuga Tel Aviv we lutudde era ng'ekirutuusiziza basalewo ki ekiddako bagende maaso n'okwongera okwonja abasigadde oba enteesa nga zitandike ez'okulaba nga banunula n'okugyawo abantu bonna abali mu buwambe gavumenti eggwanga lya Amerika nga yeeta minisita w'ensonga ez'ebweru gwe bayita Blinken ayogeddemu ne minisita munne bafaanaganye mu ggwanga lya Isirayiri n'agamba nti oluvannyuma lw'okutta Yahya Sinwar abasigadde bonna tebakyali ba bulabe nnyo eri eggwanga lya Isirayiri basobola okugenda nga banoonyezebwa mpola era n'okusanyizibwawo mpola eno nno nga okuteesa wamu n'okuza emirembe e Gaza nga bwekutambula era n'asaba n'agamba nti wakati mu byonna enteeseganya zirina okutandikirawo bunnambiro era nga kisuubirwa wiiki ejja enteeseganya z'okulaba nga banunula abawambe ziyinza okuddamu okubumbujja mu ggwanga lya Katani oba munda mu ggwanga lya Misiri olwo nno balabe engeri gye bagenda okukomyamu olutalo olubadde ogenda maaso ng'olw'okubumbujja
Amerika wakati mbona ebate sura kukiriza iza ili kukomea lutalo luno okujja konga bamazo kusanyiza abantu basubira nibebali mabega obulumbaganyo wabakole wako ngenako zo mwezi musanvu bona bali nokubanga bamazo kusanyiza wao wadenga isu mwere khani ya yatibwa gamete kwanga la iza ili ni ate sibe bantu Amerika bila letu nulide okuongero kuja mbula mbwe nsenu singadala munde kate kazo nazali zigenda maso okuongero kolewa umpanesu ni aliyamutawana nyo etambu domaka mulamba nezi guamu ilange ni asingo kufako wuzibu wa manyu inabio nebi genda maso lunako uralidu okusiga langa webiri ilanga bigenda maso uliriza munafo okuongero kutambula ila minisa agamete kwanga lia misiri wensonga aulize sewenu agamete kakati oruvanyo ulebe nebi agenze maso ngeru kuwele la wadala baine subi ni dala wainzo kuwele evitu kwako evinzo kuyambo kusuru kume utalunu ulumaze banga aulize munafenga bita ambula wada Amerika uliza ila wade iza ili yata Ismail Khania ilanga na yu muku wasaje kubali wa kilidizamu e muku usonga ya mvila kukufambula mwensi ndi senga nebata abona walishika daba lila Ismail Khania bawala masacha achari huo ajaku suro kutonda huo abalaba pia ulinsonga and avoka wa fili suti banji wali wa mkilidizamu na ngebi agenanga bitambula auliza mchitundu chechu mchechu ilanga iza ili gama ndi izi nti yaha ya sinuari nemune kubayeta Muhammad Adaifu bebali mabega wabuli chimucho na auliriza ngabo chatambula tewali mulala Muhammad Daifu yavaa woda Izairi ya musula kubomu auliriza ne musanya wodala umusajo mulaka tugobeta aga bamuita Wasam Afarkati bamuita Wasam Afarkati ononu yomuko wali mabega woko dumi labio na auliriza mungeje bagenda maso okongero kutambula adala mkutundo kwa njini ilanga china jukirandi Egaza waliye bina biaba ruanyi okuli ekiyitibwa ekya Al-Qassam Brigade. Al-Qassam Brigade kirimu omuvubuka akyogerera ennyo omwami bamuyita Abu Ubaida Izayin nekenyini egenda maso ngero kumuwenja Al-Qassam Brigade kibadde wansi obukulembeze bwa Hamas ilanga chiri wansuwa bukude wabudumizi wa Hamas ajuka chine chimina chine echa Al-Qassam Brigade achari chukule mbilanga Muhammad Al-Daifu Muhammad Daifu yavada mubula mwensi Izairi auliriza ya Musa Nyawo wakati mulutalu wabadu genda maso okuangaro kutambula Muhammad Daifu auliriza yomuko haba genda maso okuangaro kudumbira ononu omulala kuliko kubaita Muhammad Diab Ibrahim Al-Masiri Muhammad Diab Al-Masiri onei iachari wa mulamu miaka jiri makumi atano muenda ejobukuru abamu abalungu abalengedo waga ndi Hamasi andi ondo mwami ono gubaita Muhammad Diab Ibrahim Al-Masiri miaka makumi atano muenda ejobukuru ononu yabado miuka omudumizi wechimena cha Al-Qassam wa mutawana nyumukurwana bachita echa Ezaldin Al-Qassam Brigade wali aulize muku habo abagenda maso kumero kudumile vikuwe kutobio na vikulebwa mbitunde benja ulo umulaweba mutabamu itanga Marwan Abdu Karim Ali Isa bamu tange na kuzo mwezi kumi omwezi ogwokusatu umwaka gunogo njini gotulimu ogwa 2024 auliriza nga ine miaka makumi atano ne muendeje obukuru bamu te wakati mundumbe za amanyi ezakule mkabuga bakaita Nusairati ne mchuchi baita Dei Albarra yunu jela sinzina okungole kwebi kwe kotobio na Al-Qassam Brigade ekimina kino kye kirimu abalwanyi abo mutawana erango omwogezi wakyo gubayita Abu Ubaida ebbanga lyonna abadde alabika ku mikutu gy'amawulire nga yogera ebikwekoto byo bitambula na buli kimu kyonna Abu Ubaida amanyaga amatuufu omuyita Hudhaifa Samil Abdullah Al-Kaharut gemanyaga amatuufu ninga yetuma Abu Ubaida gemanyaga muyitwa olumba muyita Abu Ubaida oba Abu Ubada olusi kama mkuhita aine miaka makumi asatu mwenda ejobukuru achari muto dala bamu zarange na kuzo mwezi kumi na lumu mwezo gokubiri umuaka gwaru gwaru kumuru enda mochi nana mwetanu jie miaka makumi anamu mwenda umogezi uwa wanafa wa Al-Qassam Brigade echimina chavo uwa njichi uruda uwa Hamas awinu neke njini awuze Izairi mwetaga ya achari uomuramu wakati mbadumi zive njini awagenda maso okuongero kolo mulimuguno nukutambuza ensongazo na muna fengabe zigenda nga azongero kutambula embere eno awulirize eri wolu nako olwaliro ngo Jacob mujuka egaza wali ekibiina ekirala ngo Jacob bano banafa ba Al-Qassam Brigade wali ekibiina ekirala bakita Al-Quds Brigade Quds Brigade nakyo kirwanyi kiri Gaza ngo gangonga nga nakyo kirwanyi kiri Gaza ngekibiina kino mukulwana kwakyo kyaddako kyatandika ebikwekoto nge mu mwaka gwa 1981 nekitandika ebikwekoto
achukule mbira ye Ziyad al-Nakara Ziyad msajja wa mutawana nyono Ziyad iza hile mazebanga nge munonya achari wa muramuteke iza hile msajja one muetaga nge gamanti ya lima vega wa mission ya kole wakati mkulumbe guangela iza hili nge nakuzo mwezi musanfu mwezi ogwe kumi umako guwede ilaiza hile gamba mbali batu bakula mission yenu mwalimu Yahya Sinwari yatidua mwalimu Marwani Isa mwalimu Abu Ubaida mwalimu ne Diabu Ibrahim Al-Masiri bebali mabiga wabiyo na urunu ne wabu wa obuyinza Yahasin Yahaya bamuitanga Ismail Khania na bakiriza ogenda maso kungero kola binobiyo na ununu akuze miaka jaine miaka jini nsanfu mugu mwejo obukulu iranga azali wa mchini bachita kani unu sepalastain ya chari wa muramu iza ili echamu wenja yomuku haba genda maso okuongero kola bulicheta gisacho na okuongero kola bulichimucho na umwami unu ya dumi la kabinja kumuta wanenyo e palastain e Gaza iranga agwa wansi wabukulembeze wa Islamic Jihad ajuke na Islamic Jihad wewali akabinja kanu yabaita Al-Kudus Brigade oba Al-Kudus Forces na kuke njini akagenda maso kongero kweli gisa umugezu wa chibinja chine chabu wanyi bamuita Abu Hamza Abu Hamza onu azaya ugerolotu kumikutu ijimwe jebi mpuri ziganya ngalaga intambulaza bunebali auliriza mchitu mrecho neke njini iza ili genda maso kongero kumuetaga wabwe chibinja chabu wanyi chilala na choke njini chitawanya iza ili e Gaza bachita Al-Nasa Saleh Al-Din Brigade na choke njini jechiri nga chukulembira umuku wa sajja ili umuruanyi umutawana enyo bachibula manyage bamuita Abu Sayyaf onono ya chukule mbilo kuwa mwaka kwa bili mkuminetanu chino sicha amanyi nyo wakati mkulana kwacho isa hili egamba ndi wade baba tigumia nyo elende banu baze baba rumba wakati mbikuwe kwa tebi amanyi wade bigenda masu nga bikolebwa walua bikuwe katunu kulana gano kwa amanyi aulizo kwari mchitunji baita Jabaria bani walona gana nechi binja chino ila nechukuwa tankaza isa hili ezuwela ko na wajaswa isa hili abuwela ko ni wagenda kubisage bia amanyi bachi tandika mwaka kwa kumi bili okuwa bili nukutuka lero bagenda maso kungiro kweri gisa ningabali wansi na bo wabu dumizi bo mkuroyo waita Abu Sayyafi agenda maso kungiro kula ebikwe kweto walue chivina chaba wanyechela na uchiri Gaza uliriza bachita echa Abu Al-Mustafa ayire chino na uchiri wana ngacha Abu Al-Mustafa chinunu chukule mbiru umami bamuita Ahmad Sadati urusa mkazake elia Abu Jamal cha mutawana ne chino auliza mkuruwana bwe chinono chava mchivina chava ruanyi echitiba Popular Front for the Liberation of Palestine mwechava nechisarau nechida necheyaura nechiva mkutuno guma wegwa West Bank amanyi ni wagateka mchitunu chibaita Gaza msouth Gaza java sinzira okungero kwele bikwe kwendo na buwa katimbo na murutaruno mwebali auliza baruwana wadensi eulia chimuti Hamas ni Hamas teri okanga Hamas Hamas erine bibine bilala ebyabalwanyi begatamu kwa katimu kulaba nga bakola byonna munafinga bigenda bitambula walwe chimine kya bakita National Resistance Brigade awuliriza obana chino chidumira omwamba mwita Umar al-Qasim oluswa chita Umar al-Qasim Forces na yo chinyiri chirwana awuliriza chino chidumira omusajja kitandika wo bamwita Naif Hawatima gemanya ge iranga china omwogezi wacho nga bamuita Abu Karidi ya chogerera nacho bakitandika magwaru kumurenda mukaga mwenda ogenda matongero kole bikwe kweto nacho wakati bigende Gaza nacho kenyin munafe mwechiri waro chimina chabo ranyechira nacho chiri Gaza uliriza chirwana bakita echa Freedom Movement Palestinian Freedom Movement nacho rusi bakita Al-Fata Al-Yasiri chinacho cha mutawana chino nga cha kutuka uliza kuchibina echa omugenzi Yasser Arafat chibaita echa Al-Fata auliza era nacho chinyini mutawano mwechiri chanta neke wa musaja wa muita Khalid Abu Hilali neono yafa mbili mkumi mbili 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 mwesatu mwezi kwa kumi na gumu uyafira omugenzi wacho wa muita Mustafa Al-Kishawi ya omugenzi wacho bachitandika mbili auliza mumusavu chikolila Gaza iranga chini Gaza strip iwali bikuje chikenda maso okongera okolera emimu jacho baine chimina chama mechita Al-Ansar Brigade mubalwanira bano bonna bali kutako genda maso okongera okulabanga nabuke nyin beta mukwana okwenja uno ogenda maso ngokolebwa
yawuliriza wadde bwe bitwe bikyagenda maaso kungera okutambula. Ensi ezimu zongedde okuvaayo muli gavumenti eggwanga lya Bungereza, America, sako ne Bufalansa ne Germany n'eggwanga lye bayita Italy ez'abasiraamu zonna tokuli n'emu yavuddeyo okubaako byogera ku bina ebigenda maaso e Gaza naddala ku mawudi agongedde okulambika n'okulagibwa Isirayiri ag'okuttibwa kwa Yahya Sinwar abadde omukulembeze w'ekibiina kya Hamas gwe battidde wakati mu kulanagana wawuliriza okwabadde mu kitundu ekye South Gaza mu gutundu ogwo. Amawulire agafunidde okuva ku mukutu ogumu ogw'amawulire oguyitibwa Reuters gwongedde okulambika mu ngeri za yiyi gy'asobodde okutegeeramu n'okufuna amawulire gonna agakwata ku muduuku mukulembeze ono ow'ekibiina kya Hamas ng'ali mu gutundu guno myaviiri awuliriza mu bulamu obw'ensi. Isirayiri egamba nti ekibiina kyabwe kimaze ebbanga ddene nga kigenda maaso okwongera okulonda sigino zonna n'amawulire agabadde galaga nti Yahya Sinwar ali mu gutundu ogumu oguli mu Southern Gaza wabula ne balimira okusobola okumufuna obulungi n'okumukwata. Agambye nti bakozesa drone eziwerako n'agamba nti Isirayiri drone zennyini zezasobodde okuyamba abo kennyini okwongera okufuna kino kyonna ekyabadde kigenda maaso ngeri okwetaagibwa. Ajjukira gye buvudde katono America erina drone zeyasindika mu Isirayiri era nga drone zino ntonoko wabula nga ziketa nnyo buli wamu wonna nga zisobola okutuukawo okwongera okuzuula byonna munnaffe nga bigenda bitambula. Amuri gongedde okulambika ndi Isirayiri bwe yazuula gye buvudde katono ng'ogutundu guno gwe bayita South Gaza omukulu n'omwandibanga mwali baalagira abantu okugusengukamu badde mu kitundu ekirala ekyokubiri ne basindika amagye gaabwe okwongera okuzingako ekitundu kyonna gawerako nga okutambula kuzibu nnyo naddala mu kitundu ekyo olwo nno mbasobole okugenda mu maaso okwongera okulonda enteekateeka zonna ez'omukulu ono okusobola okugenda mu maaso okwongera okulabira ddala nga bamukwatirako ddala era nga bagamba nti baali basuubira omukulu gwe bayita Din bamuita Diab Ibrahim awulize kwa bayita Muhammad Daifu ndiye mu kitundu ekyo yandibanga mwali niye nti yandibanga either yekula navamu oba n'asobola okusigala nga ddala mu bitundu ebyo awuliriza munnaffe akyalimu era nti wakati mugenda maaso okwongera okuziga n'okwetegereza obulungi n'okulabira ddala wakati mu byonna mu kitundu ekimu ekye South Gaza waliwo ekizimbe kye babadde beekengera nga balowooza era nga bafunye n'amawulire ndiwandibawo abakulu abo gamba nga mu kiri bayita Tal al Sultan ekirisangibwa mu South Gaza era awo we batandikidde okukola ebikwekweto byabwe mu makya g'olunaku lw'eggulo. Bagende ku kizimbe kye baatuuse baalabyeko abavubuka abamu abadde balina ebyokulwanyisa era basobodde okwekanga amagye ga Isirayiri bo abavubuka bano aba Hamas ne baanukula bunnambiro nnyo n'amasasi olwo nno nga bano kiteeberezebwa babadde bakuuma omukulu ono gwe bayita Yahya Sinwar. Amasasi bwe gaalwanyisa okusekebbuka n'okuvugira ddala abajaasi bano aba Isirayiri ne basaba ennyonyi zibayambeko okuba ekizimbe kino kigwe ku ttaka nga bagamba nti mwandiba nga babaddemu abakulu ab'ekibiina kino. Isirayiri yayanguye mangu nnyo n'esindika ennyonyi n'esuula ne zikuba bbomu ku kizimbe kino ne kigwako oludda lwonna ne lusesebbuka. Yahya Sinwar ne banne byabadde nabo awuliriza yeemuludde n'asobola okudduka okuva we yabadde n'adda awuliriza munnaffe mu kizimbe ekirala. Naye kino kye baakoze baazudde nti ennyonyi eyinza obutayamba nnyo okuzuula kino ne basindika mangu drone zikete n'okwongera okuyingira munda mu kizimbe balabire ddala ki ekirimu era bw'etyo drone yenu yavuddeko bino byonna awuliriza munnaffe by'atambudde. Drone eno bwe yasindikiddwa okuyingira mu kizimbe munda yasanze Yahya Sinwar yabadde atudde mwemu ku ntebe era ng'akutte ekyabadde ekifunfugo oba ekiti olwo nno n'agezaako kuba drone ewanuke mu bbanga ke ku ttaka ng'emusemberedde olwo kijjako sigino okusobozesa obutasobozesa magye ga Isirayiri kuzuula we yabadde ali nene bigaana byagaanye olwo nno ekyabadde kivaamu tekyadde kirala kyonna amagye gano ne gatandika okusembera nga galondoola sigino za drone n'entambula zaade zitambulamu. Ekyadire kyabadde kyaki kyabadde kimu olwo n'ageza kwagala okwemula okudduka yabadde olwo nno amagye gano ne gamukuba amasasi n'agwa ku ttaka era wakati mu kuwenja ne bazuula nga yabadde ali ku ttaka. Kyatwalidde Isirayiri ebbanga eryaweereddeko ddala okwongera okuzuula oba nga ddala yabadde ye kennyini yabadde attiddwa. Niye ekirungi awuliriza Isirayiri yabadde ayina ebimukwatako byonna ebbanga lyamala ng'emusibe mu kkomera e Isirayiri yamuggyako buli kimu kyonna omwali engalo ze n'ebinkumu omwali ebikwata ku mannyo ge n'amaaso byonna yabadde ebirina mu materekero gaayo agakwatagana n'ebijjiddwa ku muntu ng'ebalina okugenda beetegereze
noko ngero kuzulo bulungi ne DNA yenyin bali bajimugira ko dala bagenzo bikwanaganya omuli amanyo irange bisiga byadde byadde bisibunyo kuzula amanyo ko bazulide ne bazuwa de yabadde yaga sinwali kenyin omudumizi yakalondebwa obo mukolembezo wa Hamasi abadde yakalondebwa ne akakasandala yabadde ono yenyin yabadde afiride oyo yabadde tidwa katimbi ko kwetemu babadde mugabatambula Yahya Sinwari yasubwa nyo Israeli era chovola neka nyini naji chaira dara ekisoka yazalibwa mu nkambi yabanonyi b'obudamu gye bayita ya Kaninus refugee camp mu mwaka gwa 1922 nga ekinunu kiri mu kitundere ekye Gaza era nga kinajukira bulungi Israeli nakwezo Israeli yalabirira enkambi eyo mu biseera ebyo era familia yabwe ekyamu kya Israeli familia yabwe yabonya bugezibwa nnyo familia yabwe yatuuka n'okuwangangusibwa n'adduka okuva mu kitundu ekyo n'agenda mu bitundu ebirala n'ava mu kitundu yabwe gye bali bamuzaala ekiyitibwa Magida Askaran n'agenda mu kaba y'abantu y'obudamu n'akulya mu kusooka familia ya Yahya Sinwari bali babeera mu kyumba kiyita Eskeron mu kyumba kye bali babeeramu ekitundu kino kibayita Askaran oba Askeron kitundu kino kye kitundu Israeli kyawamba n'ekitwala ku ggwanga la Palestine n'eteekawo abantu baayo bwe yakiwamba n'eddira abantu bonna abapalestina baakirimu ne bagoba ne taata wa Yahya Sinwari muyamugobera n'agenda nga tena wagenda kudda n'agenda mu nkambi y'abanoonyi b'obubudamu yali mu kitundu kye bayita Kaninus n'abeera omu n'abaana ne bakulira omu bwe bakulira mu bafami bazadde baabwe ne babeera omu era gye bazaalira abaana bano wakati mu nkambi eno y'abanoonyiboobubudamu era abakulu bano gye bakulira era bajja bakula bamanyi wakati mu byonna n'okwokyawo ensi eno gye bayita Israeli na buli kimu kyonna wabula omukono baamukwatako mu mwaka awuliriza guli ogwatwe baamukwatako n'amuteeka mu kkomera munda nga bamumulugunya n'okumunenya okwenyigira mu bikwekweto eby'enjawulo era wano bwe bamugirako byonna ebimukwatako na buli kimu kyonna nga bwe kirina awuliriza ogenda nga kitambula n'okwongera okubeerera ddala oluvannyuma waliwo enteeseganyo ezaatuukwako jjukira ndi abahamaasi wali omujaasi wa Israeli gwe baawamba baamuyitanga Kopolo Giradi Shariti baamuwamba n'amala emyaka egyawerako nga bamulina Israeli kye yakola neyingira mu nteeseganya ne basalawo bawanyisiganye abasibe abahamaasi baweyo mujaasi oyo ne Israeli ete naddala bamu ku basibe bwe yali erina bamu ku basibe bwe baasaba okuteebwa ye Yahya Sinwari okuva mu kkomerera Israeli okudda mu bantu be awuliriza eri mu kitundu ekye Palestine Israeli yali amujjako buli kimu kyonna ekikwata ku bulamu bwe n'ekikwata ku binkumu byo wamu n'amanyo n'amaaso n'ebirala era kino kyagiyambye nnyo okusobola okusuula amangu ennyo omukulu ono kubanga ebimukwata ko yali abimanyi bwato Yahya Sinwari bwe yamala okuva mu makomera ga Israeli n'atandikirawo obunnambiro ogenda amaaso okwongera okukola ebikwekweto ebyamaanyi n'okuwolera eggwanga eri Israeli wakati mu byonna nga bigenda nga byongera okutambula addala mu kitundu ekyo bwato Israeli egambye ndekadi esuubira okulaba nga basobola okutwa ku mmeezi emu bateeseganye okukomya dukadukono asobola okugenda maaso okwongera okubeererawo ddala wabula emabega ko wali bali tebasobola kubanga basobola okutuukiriza buli kimu kyonna nga bwe kinaatambula era nga kiteebereza mu nnaku tono nnyo olunaku olw'enkya ku lw'omukaaga oba ku nnaku olw'esande